sajja kitufuula basajja kwekukola Allah naggulawo netukola tutya netufuna kati kyeki kyakukuumidde mubuwulu diinahu wakhuluqahu omusajja ono yeetaaga mukka empisa n'eddiini okumufuga kubanga yagenda okukubeera waggulu ensonga lwaki bakkuba omusajja alina ku ddiini n'empisa newooli munyiiza okukomayo ekyokukuba takiyinaako mu birowoozo ekinene nnyo akuviira buviizi mpozi era n'okuwasaayo omukyalo owookubiri niweekyanga kyanga awo niweekyanga kyanga awo naye ngaera takkubye kituufu oba si kituufu fumbirwa talina mpisa ono naddiini ng'ate musuubuzi olowe takkube allahi bajja kukukuba naye nabbi yakimanya nti ekitufuga ng'abasajja kwe kumanya nti wadde tulina amaanyi n'obusungu diinahu wakhuluqahu weetaaga empisa y'omusajja ono kubanga amazima gayita ogenda mumunyiiza ekyo ffenna abafumbo tekikkaanyaako omuwulu ali wano kyekyo twagala tukutegeeze ono gwebebisa ssaawa eno alindayo akaseera kagenda okunyirizaamu kubanga muli bantu babiri banjawulo temukuze mwenna ate ng'oli ssemaka olina okukuuma amaka go olina okugalabirira olina okugateeka ku musitawo ebiragiro biva mu ggwe yeggwagatwala okyasabirwa okulagira ne bajeema bano bookola otya ogenda kikikwasa otya diinahu wakhuluqahu era nze ntuula wansi neŋŋamba nti olwaleero abakyala bangi nnyo mwogerera obufumba amafuukuule naye nga yeggwe yeeyambulira omusajja atasaana kweyambulula kukubeera nga obeera naye